Abagoba ba boda boda bazibye olugudo ruve Kampala okudde Jinja mu kulaga obutali bumativu eri poliisi eruddewo okutuuka okutwala munnaabwe agambibwa okuba ennyondo ku mutwe ne bamubbako pikipiki ye. Ono kigambibwa nti banne bamulabye yeekulula ng'ava mu kisiko ng'eno bagenze okutuukayo nga walaga wabaddewo ensitane y'amaanyi era ono olwamukubye ku mutwe n'okumufumita ebiso ne balowooza nti afudde. Oluvannyuma lw'essaawa nnamba poliisi erese kabangali yaayo era abagoba ba boda boda wamu n'abatuuze nga bayambibwako poliisi bamusitudde ne bamuteeka ku patrol ne bamutwala mu ddwaliro. Abamu ku bagoba ba boda boda betwogeddeko nabo bategeezezza ng'omusajja ono bwe yeekuludde ng'ataasa obulamu era alabiddwa omuntu omu ayise abalala kyokka ba boda boda bayogedde ekibaleetedde okuggala oluguudo. Oluvannyuma tubadde tutaasa bulamu okwagala okwagala okusooka okuziba ekkubo lino abasaba batwale okujja batwale Oluvannyuma poliisi etutte omuntu ono mu ddwaliro lya Mukono General Hospital okufuna obujjanjabi naye nga n'okutuusa kati erinnya ly'omuntu ono terinategeerekeka.